nenga ate bo tebasobola tusembesa kubanga batusuubiramu ebintu biki bingi. Abamanyi olaba kati osembeza oyo ayinza okutta abaana bange abaana abaloka si ekiri. So mukwano gwange oyo bamuyita Richard Kaddu era y'omuyambe Sona Honorable Mulima Mayuni. Mukwano gwaffe tuli mu kibiina kyekimu ekya People Power era nebaza Katonda nti yasobola okuyitamu mu buwanguzi obw'amaanyi. Simanyi elinye lyatukubwa naye Allah n'amaana kiira ne tumala tukola ki ne tuwangula. Mulima Mayuni bamukwatira Kasiya munene naye yatolokoka mu katono naye yakamu n'agejja. Yasimanyi Mulima Mayuni oba yadduka atya mbasigala kitumanyi tebolaba bakanyi bamukyala wange nze bankuba omutego nga olala yakumye onalepo omukyalo omuwemukongo Kalumba onambozi nze bankuba omutego obumuli embuzimbazimba bibati Kalumba era omusirikale omunangamu okuba okuba talina kyagenda kukolawo mulema. So nebaza abantu mwenna abazze wano tubeebaza okubeerawo kuba muganda waffe kuba mukwano gwaffe Mulima Mayuni ate nga onalebo. Kana twale obubaka buno kubanga kiba kibi obutaboogera nagula ettaka awo ebulimu era ndi mukuzimba era ndala kufuuka mutuuze w'ebulimu era yanguza ettaka ye mukwano gwange Richard ali awuli ayimiridde wali naye ennyumba mu butuufu ebyaddala ndemeredde. Kino nkyogedde mu lwatu ennemeredde nali manyi bintu biki byangu naye nagijja ku musingi abakwatisa ku musingi nekuma ku musingi naye nengwana nnyo eve ku musingi etuuke waggulu ebyaddala. Bannaba bantiisatiisanga nti waggulu awo olabawo miliyoni 8 olina okubanga ozikola ki ozirina. Wali amabaati wali opuliki wali emisumaali neneebuuza tukituki. Abaana bange basula lweru balangeeri batufuukidde ekizibu ebinge tutalabika bakomedya mubutuufu ffe bakomedya nti yatusulako nati ffe tuli bakomediani biri byolabanga omuntu ava naba nakola ki naba nabala ki enagenda. So nga totegedde ekikoze eki kimuse ate yafa ate yafa naki ekyo kyo Allah teeka yakikola ki nga kiteekawo ofa n'okola ki ofa n'oggwawo n'ogenda. So nebaza olw'omukisa kumuse omukama wange taata Mulima Mayuni ebyaddala nze negombye ennyumba yeyo mutuufu tegombye enene bwe tena kapeera agirimu bwanayo. Mulima Mayuni ebyaddala nkukuulira nalwa omuntu ajjeewo olibaba wanaegombye ekibuga ky'omusajja yakizimba bulungi naye ebyaddala negombye amakaago. Siba ekiri bannange wetusaba eri Allah tusaba Allah tusembeze mu bulyo lwabaki lwabalangira ffe tusekeko n'abalangira tunyeko n'abalangira twogereko n'abaki kasisabo bakama bange basiramu bannange nange munjije mu bisooto ndi mu bisooto ebyange ebigambo byange sabemusi mukama wange taata neyanzike Allah buli musiraamu yenna ali wano buli musiraamu yenna ng'osiiba Allah akwebbalaka akwebbalaka mu byokola akwebbalaka mu famire akwebbalaka mu mirimu gyo mu mikwano akwatiize ekisiibo kino nga kiggwako saba Allah nange akwebbalaka ennyumba yange egimalirize. Songa usimazeewo mazeewo kale ekyo kibadde kyetaagisaamu ekiddaala wa abasajja okubanga bulijjo bamuwulira buwulizi nga tebamuwesobolero.